Kwaniriza nate kwa ripoti ya embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Nze Juliet Nanteza ojja kutuusaako. Ebitundu ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, obudde bubadde bwa kiddedde wadde ng'ewalala akasana kaase ate nga bwe kazikiramu. Nga kino nno kyongedde okuva ku mpewo enkalu ezifuwa okuva mu bukiikaddyo bwa ssemazinga Africa okutuuka ku ggwanga lyaffe, era nga kino kiviiriddeko embeera ey'omukalwe omuli empewo ennyingi awamu n'ekifu. Kumacha masekati tusubira okera n'akasana okwaka ate nga bwekakubakubamu bitundu ebisinga obungi. Buvanjuba n'embugwanjuba nayo tusuubira embeera okubeera y'emu, ate yo mu bukiikakkono nayo tusuubira okera n'akasana okwaka ate nga bwekazikira mu bitundu ebisinga obungi okujjako ggulu, yo nga tusuubirayo oluwandagirize. Olweggulo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku digrii 28 Kampala, Nakasongola 29 Mubende awamu ne Masaka, era nga yonna tusuubira akasana okwaka ate nga bwekazikiramu. Mbuvanjuba ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 29 ku bitundu ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, era nga naye akasana tukasuubira okwaka ate nga bwekazikiramu. Mbugwanjuba ebbugumu tulisuubira okutuuka ku digrii 31 Kasese, Masindi 23 mu nsozi ez'e Kabale 25, era nga yonna akasana tukasuubira okwaka ate nga bwekazikiramu. Mu bukiikakkono ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 30 mu bitundu ebisinga obungi okujjako Mulira, yo tulisuubira okwera ku digrii 29 era nga yo tusuubirayo oluwandagirize. Ebibuga ebimu okusukka ensalo wano ku mirirwano e Nairobi, ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 22 n'akasana okwaka ate nga bwekazikiramu. Dubai tukasuubira okwememula era nga ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 42. Cairo ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 36 era nga nayo akasana tukasuubira okwememula, ate yo mu London ebbugumu tulisuubira okwera ku digrii 21 n'ekiddedde. Bye tusobodde okufuna okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde, kwagaliza Sande nnungi.